Kayindo basebo ne bannyabo, Omukama mulungi ekiseera kyonna. Bakira ntudde awo nga mpulira amaloboozi agava emabega gagamba baluddeyo muyita bamutuyitira bitugambe. Omanyi abasinga kumwe mwagazaako lyanamwatulira era abamu nga bagamba ha oyo gwomukwasa akazinda oba olina ekikyamu kyewamukola oba kyewakola okweteka omutwe oba ng'otambula. Naddala ku mukolo nga guno ogutukuŋŋaanya abantu abalina ebyafaayo ebifaanagana, naddala kati nga tulina baganda baffe aba NRM, tulina aba RDC, tulina baani, oli yandigambye aha kati abafunye. Bakadde bange njagala okukakanya emitima gyammwe era njagala obakakasa nti olwaleero sigenda kwogera ku nsonga zonna zettakkaanya nammwe. Olw'okuba faada ekitiibwa sigenda kwogera ku bubbi buli mu paliyamenti, basuubiza sigenda kwogera ku 5 miliyoni Mukubire ekifaananyi. Ebyamabaati ebyaki ebyanatta ezasibwa ku babbi bonna sigenda byogerako olw'okuba muzeeyi ekitiibwa, ate oba n'enguudo enyo ezituleeta eno nazo sigenda zogerako olunaku lwaleero. Byobulamu Tagenda byogerako. Ssenyonyi abyogeddeko, nabyo sijja byogerako olunaku lwaleero. Munzikirize neekomeko era munzikirize ng'ozise dakiika ntono nnyo. Olunaku lwaleero lwakuwerekera mukadde waffe. Nze saamumanya kumala bbanga ddene, infact namusisinkanako omulundi gumu gwokka mu 2019 bwe yatuyita ku mukolo gwe ogw'okwebaza. Newankubadde nga Honorable Ssenyonyi babategeeza ku mukolo ogwo gwali gutambudde bulungi, naye bwe bampita okubuuza ku bantu, abasajja ne bajjayo emundu ne bajjayo tear gas, omukadde tear gas namuyitamu nekeeke negwa. Era nga Honorable Ssenyonyi bwakyogeddeko, muzeeyi kyamukola bubi n'ayomba n'agamba, "Mmwe abaffe, ekintu kyaffe mukyonoona." Ebigambo byakozesa, ekintu kyaffe mukyonoona, NRM si bye bino byajja okukola, eno si NRM, mwonoona ekintu kyaffe. Muzeeyi bwatyo bweyogera. Era bwe twali tuvaawo ne Honorable Nsamba, yatuuza ebbali n'agamba, "Wama mwana wange jangu, nze ndi wa NRM naye nkuwagira." Nkimanyi nti bangi nnyo aba NRM naye nga baagala enkyukakyuka, nga banyonyiga ekibiina, kuba ebiwandiiko bya NRM birungi nnyo n'ebisuubizo bya NRM birungi nnyo. Era bw'osanga abo basajja abase ekikubo ba NRM, naye bw'osanga ayogera ensonga eziri origin eza NRM nga nnungi nnyo. So manyi aba NRM bangi nnyo abaagala enkyukakyuka, era bangi nnyo abatuwagira nange abampagira ng'omuntu. Naye ekyo ekyama nali kisirikidde nga kyaffe na muzeeyi, nga saagala mukyakalanya n'ekibiina kye paka muganda afe ono Ronald bwavuddeyo n'abyasanguza wano, ate Ronald gwe. Naye muzeeyi ono bwe tuba tumwogerako, nze nga nze mba mwogerako, mwogerako nga mpita mu Honorable Nsamba, kubanga yendaba Honorable Nsamba nkuba akafaananyi tibivira ddala waabwe biva ku ngozi. Honorable Nsamba ono namusisinkana mu palamenti y'ekumi 2018 nga tuli mu tugikwatako, nga musajja wa NRM. Yankubira akasimu n'agamba, "Owaaye, njagala tusinkane twayemu." Musajja wa NRM anjagaza ki? Naye twasisinkana, emboozi eyo gye twanyumya kubala ndowooza saawa emu oba bbiri mu Golden Tulip awo, yakyusa endaba gyendabamu Honorable Nsamba. Nebaza Katonda nti okuba olwo twakwatagana netufuuka ba mukwano, naye era netufuuka balwanaganyi ffenna ab'enkyukakyuka. Bingi nnyo, embeera nyingi nnyo ezisoomooza zetuyiseemu, naye ate era n'obuwanguzi bungi era bwetuuseeko, newankubadde ekiri ate ekisingayo tetunaba kijjayo, naye nakyo tujja kijjayo. Mukama gwe. So Honorable Nsamba ono ebimu ku bye namumanyako kyebayita decency oba obuntu bulamu, kyebayita honesty oba obwerufu oba obwesimbu. Ekyo nkakasa si ffe ffekka ffekka bakolagana nabo kati, naye ne bandi aba NRM yakolagana nabo ebbanga eryo, nammwe musobola okiwerako obujulizi. Wulira obuwoomi munnayuganda, kankwanjulire Pizza Origin. Bano nga be bakafulu abakozi ba pizza eri ku kyaddala, anti mwatu kyekituyisa Pizza Origin. Funa pizza erimu ebirungo by'otajja kusanga walala. Olina birthday party, baby shower, graduation party, wedding meetings, oba oyagala kusanyusa ba famire yo, weeyunire Pizza Origin. Tusangibwa ku Jinja Road, Plot 10, opposite Nema House. Mwana wattu, tukola ne delivery ate mu kaseera akatono ddala. Yitirawo kati oba tukubireko, tuli ku 0 7 0 8 79 88 54 ne 0 7 7 4 66 93 79. Pizza Origin, tulya kya ddala. Ekikunyumirizaamu ssebo, obadde muntu atya Katonda, omuntu family man, ate bwe bituuka mu byobukulembeze, Honorable Nsamba ayinza okuba yesika gyabangu nga Zaake, naye ayimirira ku nsonga entuufu n'agiremerako nebweba nga eriko obulabe. Si bwe tukwenyumirizaamu nnyo, naye ebyo byonna byonna byetulaba mu Nsamba ono tebyogera ku no, byogera ku wa gyava, byogera ku maka gavaamu, byogera ku bazadde abamukuza na kifaananyi ki kyakula ng'alaba. Ebintu byetukola, baganda bange, tebyogera ku ffe ffekka, byogera ku wa gye tuva. Obulaba naffe abava mu ghetto tufuba okuteekawo ekifaananyi tukyuse endaba gye balabamu abaana ba ghetto, era nga twerekera mukadde waffe ono. Mbasaba ekyo kyekiri ekifaananyi. Tuyinza okuba ffe tulabanga abantu ba bulijjo, kubanga ddala tuli bantu ba bulijjo, naye waliwo abaana abato abo abatulaba, waliwo abavubuka abatunuulidde nga kyetukola kyebakola, kubanga amazima amatuufu gali nti abaana tebakola kyobagamba, no, abaana bakola kyobalaga. Tebakola kyebawulira, bakola kyebalaba. Ensonga lwaki ensi yaffe lunonga obulyake n'obuli bw'enguzi n'obubbi kyafuuka nnomu, kubanga oli asobola okubba n'akwatibwa naye n'akuzibwa kukuzibwa. Muze mukiraba, enaku 2 oba 3 eziyise, Mwami Museveni yalonda zinge akakiiko akakisolooza omusolo mu ggwanga, naye ng'omuntu oyo bamukwata ne bamutwala mu kkooti, omusango ne gumusinga ogw'obulyake. Tuli mu mbeera nti tubeera wano nga tuli babaka ba Paliamenti, nga Nsamba kyali wange, naye Nsamba kuba kafaananyi sebo, si Nsamba. Naye Nsamba n'agenda n'akola ekikyamu. Nsamba bwakola ekikyamu, nenzija mu bantu mbata mutaswala nemuwolereza. Ekyo kisindika akabonero ne message ey'obulabe mu baana baffe n'abazzukulu. Kweno ensi bwetuli nebishuwa, muzeeyo yali w'amaanyi, katuli muziika enkya ajja kuba takyaliko nsi, naffe bwe tugenda okubeera. Naye ddala kiki kyetugenda okuleka ku nsi eno? Abaana baffe n'abazzukulu twagala basikira ensi efaanana etya? Nga mubeerawo oli nabba, naye mwe abakulira alina okumukuba ku nsolobotto najja n'agamba wadde yabbye kaseera bakabiddeko. Gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okukubangulira omwana wo nga muyiiya, mukozi ate ayite ne first grade, katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School, abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala. Empisa, eddiini, ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala, ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala. Tulina n'entambula eri abayizi abaviira ewala. Gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade. Totunula obulala wonna. Okwewandiisa kugendera ddala mu maaso okuva ku nursery paka ku kibiina ekyomusanvu, day ne boarding, ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala. Jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero. Tusangibwa Lubaga mu Bulwa Zone, okuliraana 24/7 Motel. Gwe ayagala okumanya ebisingawo, tukubire ku 077 73 30 59 ne 0757 06 26 96. Shihan Standard Primary School, we invest in education. Enabeera nga yenkola kyendowooza nti kyandikyuse, baganda bange, kubanga ebyo byonna kiyinza okusanyusa omuntu omu gwe ngulinako oluganda, oba mugabana eddiini, oba mugabana eggwanga, naye kigenda kwonoonera n'abaana bo, kuba omwana wo tomanyi oba gyagenda kuwasa oba gyagenda kufumbirwa. Ayinza okuba agenda kuwasa oba kufumbirwa Kasanda, ng'oba asumuseemu ye mwana wa Nsamba, naye abaana bonna bonna abali kuno ku kyalo baganda ba mwana wa Nsamba, ekitegeeza abaana ba Nsamba tekubyulinga. Baganda bange, bange, tukoze bulungi okutulungamya. Nange okomyeko okuba bingi byembadde ngenda okwogera, naye sijja byogera, wabalala babyogedde dda. Naye mukadde wange, ebintu ebikolebwa okulibaga ensi yaffe tebirumya ffe ffeka aboogera, n'abatogera bibalumya. Tuli wano nti aba opposition batudde side eno, aba NRM batudde side eno, naye oluguudo tugenda kugira ku lumu nga tuddayo, oluguudo lwe lumu. Era baganda baffe, oba opposition yabbye oba wa NRM yabbye, kiritunyiga ffenna, oba oyagala oba toyagala, oba obawagira oba tobawagira, kijja kunyiga. So nze ndowooza twanditunuulidde kye bayita common good, ekituyamba ffenna. Ate ekikyamu kiba kikyamu, oba ani akikoze. Njagala tugyeyo endowooza egamba nti aa, aba NRM be babbi oba aba opposition be babbi. Obubbi kirungi Katonda kitulaze mu myezi emitono egiyise nti yonna gyebuli. Okusooka buli omu wali abantu abalungi, oba ffe tulina abantu abalungi, abo bannemuga, Basenyonyi, Bansamba n'abalala bonna balungi. Nene mu NRM mulinamu abantu abalungi, bannange. Sekikubo wa NRM, Sewepenyi wa NRM, naye wajja obulwa nekyomuwaganya. Kati wontadde ku debate nesekikubo, muvumirire ki? Kubanga ansomozeza, anchallenges, akoze ekituufu. So nsaba tukole bwe tutyo, baganda bange, tutambule bwe tutyo. Yengeri yokka gye tugenda okuzimba Uganda, gye tugenda okweyagaliramu. Olunaku lugenda kutuuka nga toli MP, olunaku lugenda kutuuka nga toli meeya, nga tuli na mu byabufuzi. Mumwekulaano timuli banjawulo nnyo, mujja ne ku mukolo, toyagala kutuula side eno, toyagala kutuula side. Ogenda kukola ki nga mutabani wange awasiza muwala we? Ogenda kukola ki nga mutabani wo anonye muwala wange? Tolina kyogenda kukolawo. So kitukakatako okuteekawo omusingi ogugenda okuyamba ensi eno tutyagaliremu. Bwe tutakola ekyo, tugenda kusiraana ffena, ate bwe mugenda okusiraana, kubanga mulina kulikodi. So nga nva waggulu, baganda bange, basaba tubeere beesimbu ffenna, ekikyamu tuyite ekikyamu. Wandebwesa ekikubo nga nva waggulu, onsonzeemu olugalo noŋŋamba nti abasajja abo aba NUP abamu tebanasayininga. Mukadde wange, nkimanyi bulungi, sebo, nga bwe ŋŋambye nti wamwe mulinayo ababi, kuba abakulembera yasinga obubi, naye mulinayo abalungi. Kati nayewaffe wadde tulinayo abalungi bangi, naye nawe ozongeramu. So nzikiriza mu maaso g'abantu, sebo, okutegeeza nti ekikyamu kiba kikyamu ne bwe kiba kiri waffe. Era abo abatasayinize nga mugoba obubbi, kitegeeza bawagira obubbi. Oyagala nziye bakwate mulako amaanyi gatuli mu bantu, era ekyamaanyi tetukola kubalabisa bulabisa, netugamba oyo mumwekolereko. Era nsebo, abantu be bakola ku bantu abo abakola ebikyamu, njagala okwebaza, zayogerako naawe. Ffe twakola kyetusobola mu bunafu bwaffe. Abaffe bakola ekikyamu, tubeeranaabira amaaso netubagamba, bannange, ekikyamu kikyamu. Era ne bakwatagana n'abo abakkiriza bo. Naye tubeebaza nammwe obutaswaza kibiina kyammwe. Be bataata baffe bawagiranga nnyo NRM. Nze taata wange yali muyeekera, ne jjajjange yali muyeekera. Jjajja wange baamutta mu lutalo lwa Museveni. Baali bayeekera, baali bawagira NRM. Ebiwandiiko ebya establishing ya NRM byali birungi nnyo. Abakadde baffe barisikinga obulamu bwabwe kuleeta gavumenti ennungi, naye ng'omu bwagambye nti emmundu ate ezaagoba abatuju ate kati zezigoba abantu ku ttaka. Twagala tukikyuse, si mu bubi, naye tukole ekituufu tusobole okweyagalira mu nsi yaffe. Mbiira ddala waggulu nga mbategeeza abassebo ne bannyabo nti nnyinza obutafuna mikisa mingi kujja kwogera maaso gammwe, naye mulina omwana wammwe ono waali wano. Nze ng'omuntu ku mukolo guno ogw'ekitiibwa njagala obakakasa nti omuntu omwesimbu, omuntu omuntu mulamu, omuntu omwerufu, omuntu atya Katonda, omuntu assa ekitiibwa mu famire nga Honorable Nsamba, oyo omuntu osobola omwesiga n'obukulembeze. Mwebale nnyo, mwebale ddala kukkiriza. Tukwaniriza ku Mugisha Nandi Tours and Travel. Oyagala kusoma, kulambulako oba kutambula na mwagalwa wo? Tukukolera ku students visa mu nsi nga Canada, America, German, Netherlands n'endala nnyingi. Ate gwe visa yalema, Mugisha Nandi Tours and Travel kye ky'okuddamu kyo. Tulina obumanyirivu mu by'okukola ku visa n'osobola okutambula. Tukuwa n'amagezi nga wandyagadde okukolera e Bulaaya. Mugisha Nandi Tours and Travel ekuyamba okukuluŋŋamya okufuna obutuuze. Tulambuza ssaako n'okukufunira ebifo eby'omulembe aw'okusula n'okukyakalira mu Uganda. Tusange ku Kalungu Building okuliraana City Square, Kampala Road, Level 4, Room 1. Okumanya ebisingawo tukubireko. Tekyabadaza ku Masaka Road, Kiwawo ku Mityana Road, Busunju, Bakka, Mende Kohima Road, Bombo Road, Gayaza Busiika, Gayaza Kayunga n'okwetoloola Mukono yonna ssaako mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Basolooza amayumba g'abapangisa era nga bazimba n'okukuba pulaani z'amayumba. Ssenjale be bokka abakulaakulanya omuntu wa wansi n'okumuzzaamu essuubi. Leka endabika y'ekifo kyo ekuweesa ekitiibwa ne Coslin Furniture. Olina woofiisi? Kituufu weetaaga furniture agenda okuleetera abangi okwettanira woofiisi yo. Onoonya furniture omulungi ow'okuteeka mu maka go gatemagane? Jangu ffe kyakuddamu kyo. Tusuubuza awamu n'okutunda mukamukamu buli kika kya furniture ali ku mutindo ku bbeeyi ensaamusaamu. Coslin Furniture tusangibwa Entinda Kiwaatule okuliraana Kampala Independent Hospital wamu ne mu bifo ng'Ekira n'Ekitukutwe. Gwe ayagala okumanya ebisingawo ku Coslin Furniture tukubireko 0 789 0 2 33 96 ne 0 7 0 0 39 57 57.